Bannakibiina kya DP mbitundu by'Entebbe abadde bawerekeddeko mmeeya w'ekibuga kino Vincent yaliko mmeeya w'ekibuga kino Vincent Kayanja Depo. Bakabidde amaziga mu Kooti mu Kampala oluvannyuma lwa Kooti eno okakasa Fabrice Brad Rulinda nga mmeeya omutuufu w'ekibuga ky'Entebbe olwaleero. Omulamuzi Jesse Byaruhanga yakakasizza Fabrice Brad Rulinda ku kifo kino oluvannyuma lw'okujungulula obujulizi obwa Vincent Kayanja Depo obwaleetebwa musango guno nga avunaana Fabrice Rulinda n'akakiiko k'ebyokulonda aka district ye Wakiso. Kyokka ebisaliddwawo Kooti eno bireese emitima gya banna DP abatudde mu Kooti eno nga giyunguka amaziga nga nabo balabiddwako nga bakulukuta amaziga emisana ttuku. Ekibiina kya DP n'ekibinja kya bannakibiina ekyo ekibadde ku Kooti kibadde kikulembeddwamu ssentebe wa DP mu kibuga ky'Entebbe Francis Makumbi era bano batuliza olukiiko lw'ekibiina kino mbwangu ddala ne basaba ebyokwerinda ne basaba bannakibiina nti bakume emirembe n'obukakkamu nga bwe balindirira kye bazzaako. Baganda baffe abatunyaze batusooseeyo nze kyenkakasa kiri kimu tebalina bwe bagenda kuyimirira kukola celebration kuba nabo bakimanyi tebawangudde. Twagala okumya mukulu Kayanja ntitukyagenda ku step eddako amanya ge batuwa mazibu nega tugende mu basatu nga mmeeya bw'akisazeewo. Nze mbasaba ki olw'okubanga keesi eno ekyagenda mu maaso tukume emirembe nga bakama baffe nabwe bakola enteekateeka eyogenda mbalamu z'abameka abasatu ekyamazima omutagenda tukonvinsinga y'ensonga lwaki naawe okirabe yabiwulira mulala awadde mulala okubisoma ekyo kintu kya bulabe. So mbasaba obukakamu nga tuzzeeyo totunulira mutu wanalemu n'omuvuma era nga bulijjo bwe tweyisa kyamukisa mulungi Ntebe nga Ntebe ebaboola nabo bakimanyi. So mbasaba temuvuma muntu temulwana na muntu. Richard Ssekyondo nga yakulemberamu kakuyege wa Vincent Kayanja Depo mu kalulu akaakubanga 25 omwezi ogw'oluberyeberi omwaka 2021 agambye nti ekibatuuseeko kitalo kyennyini era obuzibu abutadde ku nsala y'omulamuzi oyo gy'agambye nti ebaddemu ekiwunjukira. Okusooka njagamba nti kitalo nnyo kitalo ddala ti n'ebitongole by'olaba nti biri professional nejyoddukira okulowooza nti obwenkanyi ojja kubufunayo amazima ag'enkukunala olusinga n'omusango Ssentebe wero si wano asobola okugusala naye ebintu ne babivulunga awo kinakuwaza. Ebyo nno byennyikiza abantu emitima ate ne byongera n'okuleeta obumenyi bw'amateeka kubanga abantu kasita baggwamu essuubi nti ekkooti tekyasobola kubalamula ekiddirira tekiba kirungi. Tugamba katugende kubalamuza abasatu era tugenda kwongera okuyimirirawo ne mmeeya Kayanja ate wamu ne members ba Democratic Party okusobola okulaba nti obwenkanya buno buvaayo ekintu ky'akalulu lwe rupimera ye mizaani kwe tulabira demokrasi n'ensi wetuuse mu nkola ey'amazima n'obwenkanya. Newankubadde banna DP babadde banakuwavu ebitagambika bannakibiina ky'NRM ab'oludda olwa Fabrice Rulinda babadde mu kusagambiza olw'obuwanguzi obutuukiddwako. Akakiiko ka Palamenti akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga kalowooza ku ky'okukyusa ensimbi ezaali ziweereddwa ekitongole ekya Road Fund mu mbalirira y'omwaka ogw'ebyensimbi ogujja kazijuse ziweebwa ekitongole kya KCCA kikole enguudo z'omu kibuga n'ebitundu ebiriraanye Kampala okuli Wakiso, Mukono n'Empigi ebifuuse empompogoma ebijjudde empompogoma z'ebinnya. Akakiiko kano bwe kabadde kekenneenya ensimbi ezaweereddwa ekibuga Kampala okukola enguudo kazudde nti KCCA minisitule y'ebyensimbi yali egiwadde obuwumbi 10 bwokka okuddaabiriza enguudo ate nga tezimala. Ensawo ya Uganda Road Fund nga muno mwe muteekebwa ensimbi ez'okukola enguudo entonotono yateekeddwamu obuwumbi 4.67 mu mbalirira y'eggwanga ey'omwaka ogujja. Mu mbeera y'emu Paalamenti yasazeewo nti mu mbalirira eno ey'omwaka ogujja buli disitulikiti ebibuga ne munisipaali biweebwe akawumbi k'ensimbi kamu buli disitulikiti munisipaali n'ebibuga nga zaakuddaabiriza nguudo era ensimbi obuwumbi 17.4 bwe buteekeddwa mu mbalirira y'eggwanga okukola ku nsonga eyo. Amyuka Sipiika wa Paalamenti Thomas Tayibwa Ssabbiiti ewedde yalagira akakiiko ka Paalamenti kano akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga kanoonye obuwumbi obwo gye buli kabuteeke mu mbalirira y'ekitongole ekya Uganda Road Fund.
amyuka ssentebe w'akakiiko ka Parliament akavunaanyizibwa ku mbalirira Ignatius Mudimi wa Makuyu asinzidde mu nsisinkano y'akakiiko kano etudde olwaleero n'ayanjula ekirowoozo eri akakiiko. Nasaba bakabanne bakitunulemu nti engeri buli district municipality n'ebibuga gye bigenda okwebwa akawumbi buli mwaka okutandika n'omwaka ogw'ebyensimbi ogujja 2023-2024. Ensimbi za road fund ezaali zisiddwa mu mbalirira ziwebwe KCCA edabirize enguudo z'ekibuga n'ebitundu ebiriraanye Kampala. And as yes, you see, districts have been getting 300, 400, depending. Now they are adding extra 1 billion to be 1.4. So in the meantime, why can't we say that the districts use the 1 billion in year one, we get a one-off, we give them KCCA, they work on the roads, Greater Kampala. And yeah. If it wants an issue, yeah, I want submission in that. Ekirowoozo kino kaakana abakaba okukikubaganyako ebirowoozo basalewo kibazzaako. Ssabapolice wa Uganda Martin Kooti ayimiriza abasirikale be 11 abenyigira mu kukuba omubaka omukyalo wa district y'e Buvuma Susan Nakaziba nga bwe banoonyerezebwako olw'enneeyisa yaabwe. Mu bayimiriziddwa kuliko amyuka omuduumizi wa poliisi mu bendubende eryo Jamal Kanyesigye, atumira poliisi mu district y'e Buvuma Bagole Michael Odeke Francis n'abalala. Abasirikale bane 11 oluvannyuma lw'okuba omubaka omukyala Susan Nakaziba ne bannaabalala banaabalabikira mu katambi nga basambasamba abantu mu ngeri ekontana n'amateeka. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu nti okunoonyereza kunaggwera nga waliwo abasirikale abagenda okuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Oluvannyuma lw'okugezaako okuyimiriza Honorable Nakaziba Susan ne banne okugenda maaso n'ebikujjuko mu kitundu ekyekyanja mu Bwema, ekitongole kipoliisi kyasobodde okufuna ate obutambi obumu obwafuluma nga bulaga abapoliisi nga bakozesa amaanyi agasukkiridde mu kukwata abamu abaali beenyigidde mu nteekateeka zino ez'okutegeka ebikujjuko nga tebyesigame ku mateeka. Ebyo nga bikyali bityo, poliisi erabudde musajja waayo Juma Batuuka yali awerereza mu kitongole kya poliisi ey'oku nguudo oluvannyuma n'asindikibwa Somalia kyokka ng'olwakomyewo yatandikiddewo okutabukira poliisi nga ayagala agyabulire. Poliisi emutegeezezza nti ayolekeddwa okuvunaanibwa olw'ebikolobero bye yakolera mu nsi ya Somalia. Omuserikale ayogerwako poliisi egamba nti tayise mu mateeka so nga waliwo n'emisango eminene gy'alina okugulwako omulina okutunda ebiragalalagala okuba abaserikale banne wano mu ggwanga ne mu Somalia n'emisango emirala mingi. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tunaddiŋŋana edda.